lukiiko lwa Buganda lwasembayo okutuula emyaka esatu emabega ng'ensi tennatabanguka olw'ekirwadde ki COVID-19 era ng'olukiiko lwasembayo lwali lwa 30. Olwaleero ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri asiimye okuggulawo olukiiko olwa 31 ku kitebe ky'Obwakabaka ebulanga emmengo. Ono atuukidde mu kulamusa mujaguzo nga bwe kali akalombolombo. Olukiiko lwetabiddwako abantu abatali bamu omubadde abaami b'amasaza, bajjajja b'obusolya, bannabyabufuzi, bannaddiini, bakatikkiro abaawummula n'ebiti ebirala. Ku ntandikwa y'omwezi guno, Bene yasiima n'akola enkyukakyuka mu lukiiko lwa kabineeti n'abaako be yawummuza n'abandi be yalonda. Waliwo enkyukakyuka endala ezaakolebwa mu bukiise obutali bumu era nga bano bonna olwaleero babadde nga bagole kubanga lwe beeyanzizza obwami. Ssaabasajja Kabaka neeyanzizza nnyo neeyanzege ondabiranga ddala. Pira mbogo. Katikkiro Charles Peter Mayiga ategeezezza olukiiko nti singa sikulafuubana kwa buli omu okulwanyisa ekimbe ki COVID, olukiiko ne kati bandibadde bakyalufuuye mu ŋŋombe. Twebaza Omutonzi atusobozesezza okulinnya lumiimamawuggwe ku nfeete, ate naffe ffenna n'atuwa obulamu ne tujja wano okwebungulula nnamunswa ng'atuukiriza akalombolombo ak'okuggulawo olukiiko mu nnono eyatandikibwa bajjajja ab'edda okuviira ddala ku kintu. Ssaabasajja ng'ayogera asanyukiddeko abo abalidde obwami n'abalagira okukola nga tebeegayaaza. Tubakuutira okubeera ekyokulabirako era ekifaananyi eky'obuweereza obulungi nga mwe muli obuwulize, obumalirivu era obumalirivu obutaliimu nkwe. Ensonga y'obulimi nayo agikoonyeeko n'asaba gavumenti lino okulifuula essomo ery'obuwaze eri abayizi olwo kibakulire mu musaayi era bakyagale. Era tusaba ne gavumenti okutwala ebyobulimi ng'essomo ekkulu ennyo era lisomesebwe okutuuka mu siniya, kisobozese abaana baffe okuyiga ebyobulimi nga bakyali mu masomero. Nga ssaabasajja Kabaka aggulawo olukiiko lw'olwaleero, bingi ebibadde bikyuse mu myaka gino esatu nga terutuula okuviira ddala ku kabineeti okutuuka ku baami be, nga waliwo abo abasalawo okuwummula, abakyusibwa n'abo abaawummuzibwa. Kati abo abazze mu bifo bino beeyanzizza obwami olwaleero ne bawera okukola okufa n'obutanyagwa okukakasa ng'emirimu gy'Obwakabaka bagituukiriza. Essaza eryo lyonna eddene Bene lyankwasa okulembera abantu be n'okubalambika mu bintu byonna nga Buganda gavumenti bw'eneebanga etulambise. Ndi wano olwaleero mulanga emmengo mu maaso g'omutanda okwebaza obwami n'okweyama okumuweereza nga nkunga n'okuyambako omubaka mu ssaza eryo okukunga abantu be abawummulira mu ssaza erya Pacific Northwest mu Seattle. Nsuubira nti kati bannakyaddondo ffenna tuli mu kuwoming up tutandika okukola okwekulaakulanya okutumbula ebyobulamu ebyo ŋŋenda bikolerako ddala. Kati olukiiko lwakutandika okutuulanga mu butongole batiise ku nsonga z'Obwakabaka ezitali zimu n'okwekuba mu ttooki ku kikoleddwa okubiteesa ebyasembayo olwo bakakase nti tebaali mu kweyogeza ng'owettu lw'ava embuga nti omwami abadde ayogera nga mutaddeko abiri nga gy'oli nti eddala lyameredde embuga. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.